Ekanisa Center Apollo Chivu Bulaya ngino ya busaba ni mkono wena chivizi wansi wabula bizwe mkono yele mkwezu panaba tuze kusonga zetaka etaka ilika ya nilwa iweza kuhika msamuno butuntunu mkaga okusini takwi wandike wilu ekanisa ni yafune chapa mwurupu endabino mkaga uloksa tula wikene chile kanisa yafune chieka nga abanto abaka ya nila etaka lino wibako na kona nokocha nyumba ya msomba yali ya kazembiwa baka ya nilolu dalunolu ona tiruali lwa nyabu atene basala n'olugudo nga bagala ne saidi eriko enju y'omusumba nabo bagamba waabwe era nabyo bagamba bajja byokya leero abakulisita yabazze okusaba bazibwa otefo era oluvannyuma okusinza n'okutendereza babadde n'okusaba okwenjawulo okusabira ebizibu bye bagamba nti birumbye ekkanisa Sabadinkuno na kibizi gina diaska boka mukosaba zya abakristo yokubira bakakamo sakuno kujeiba debitinga nanti abasiramu kintunjine bayokeza enyumba twagala kuleta ntalo za dini twagala kuteka mwewe ye bibye ye kwanga yokubira omusiramu nayo kya tekitegeza ati basiramu bebagize eki omukudiza yukanisa tebandeke rukanga olunwa rusonze mu Fred bamwina abade aradiswe bikwe okuma bantu omuliro okoche nyumba yo mwaule Valoxa, Christina was from Abagensem. They were lambling me, okay, Dwam. And Musumbekan is enom. Reverend Freddy Canavia, take his uncle Walding upon a massimum. A gamut satis of Vacosonga Zetakam. Bari TV Pira. Never be soon secamon, damus seeding, Kubanga remus seeding. Never you are a mafuta munumbe, Mobipi Revio. Never Coreza. Tiomukuru are a DC. Freddy Bamwine. Ava devu yque. Abantu bano batutegeeza nti amaanyi gonna gonna bagajja gyali. Abakristo balaze ebyapa ebiraga obwannanyini kutaka eryo bagamba nti obuzibu buva ku Rebecca Nakiwule yasinzibwa ku kanisa eno myaka gya 5. RDC Fred bamwine bwatuukiddwa ku lukomo lw'essimu akkiriza nti ensonga zino azimanyiiko kyokka neyegana ebyokutuma abantu okwokya ennyumba y'omwawule. Nazisanga nga ari abatuuze abagamba nti kyakye bagobaganya kutaka naye nga bo bagamba nti baluddewo kituufu tebalina byapa naye nga babibanja ekisooka abamu balowooza nti ettaka nti lyakyoa abalala balowooza nti ettaka lya Buganda n'abakyakye bagamba nti bo banaaba nga bafunye abantu abagamba nti babibanja ne bakakasa nti babibanja bajja kutuula bategeereza ne poliisi ekakasizza nga bikutta abantu basatu abagambibwa okubeera mu kubane ne bokya ennyumba y'omwawule ng'omu ku bo ye Kayondo Mohammed omulala ye Sekirevu Daniel n'omulala ye Nsubuga Swipe. Takali kanisa ilikanilwa kulike kanisa ya St. Apollo Chivebula esomero yena chibizi cha chofikan primary school esomero ya nasali ama yumaga basomisa sakone bizimbe bilala ebye kanisa bebega Ivan ya kusaki deguleno lao kede TV.